Let him also try to give in the translation. I want him just to summarize what we have done. Haji Abdallah Kitata, Wokubiri Kibige Joel, Wokusatu, Semfa Matia, Sebata Hassan, Sebaneke John, Kema Hussein, Walika Fred, Nomu Juni Amon, Ngobi Sowali, Neseka Ja Ibrahim. Muzema mwere nemba n'omusango ogw'okusangibwa n'ebyokulwanyisa ng'ebbumu n'amasasi mu bumenyi bw'amateeka. Era n'omusango gw'okubiri ogukwera ennemba n'okusangibwa n'ebyambalo bya bannamagye mu bumenyi bw'amateeka. Era nga mwakwatibwa ne muleetebwa mu kkooti eno okuli emisango gyammwe ennaku z'omwezi 13 February omwaka guno ogw'2018. Mu bufunze ssentebe w'ekkooti eno mu ensala ya kkooti eno ewadde ebyo byonna ebyayitibwamu nga mukwatibwa okutuuka lwe mwatuusibwa mu kkooti eno mu bufunze. Era neeyongera okwoleka nti ku misango egyo egibavunaanibwa bwali buvunaanyizibwa era n'olubengo nga lulina kwetikkibwa oludda olwabyo lwa gavumenti okulaba nga ejjayo ebirungo n'ebigwa mu kkowa ebyo okulaba nti emisango egyo ebiri egyabayisa mu kkooti eno ejjayo obujulizi okulaga nti ddala mwagiza olubengo olwo n'obuvunaanyizibwa bubeera ku ludda oluwaabi. Mu kkowa lyerimu omulamuzi oba chairman wa kkooti eno ayolese n'ategeeza nti oludda oluwaabi lwaleeta abajulizi ab'enjawulo nga mu bufunze baali bana omwali Kasayija Richard n'abalala emumanyi obulungi abajja mu kkooti eno nga bawaako obujulizi okwoleka nti ebyo bye babakwatira ddala mwabizza. Era omulamuzi yeeyongedde maaso n'ategeeza nti n'oludda olwammwe olubawolereza nga lukulemberwa puliida wammwe nalwo lwaleeta obujulizi obwoleka nti ebibogerwako temwabikola. N'ekinyusa ekisinga mu byonna nti puliida wammwe yali asabye kkooti eno emukkirize okuleeta olutambi kyebayita CCTV footage olwoleka ebyo nga bakwata Abdallah Kitata n'abalala baddirira okujungulula nti ebyo byali byogeddwa oludda oluwaabi tebyali bituufu. Kkooti neegamba yamuwa olukusa akikole naye kyali tekirina kuyimiriza kutambula kwa musango oguwuliriza. Naye omusango gugenda mu maaso looya wammwe teyasobola kuleeta ekyo kye yali asabye wadde kkooti yali emuwadde olukusa okukikola. Kyokka era mu kkowe lyerimu omulamuzi ayolese n'ategeeza nti oludda oluwaabi terwayimirira oba terwesigama ku bujulizi bwa lutambi olw'ebyo ebyakwatibwa oba ebirina okukwatibwa ebyali ku Vine Hotel n'olwekyo olw'oludda oluwaabi terwakitunuulira era terwakyesigamako. Mu bufunze kkooti bino byesazeemu era byemwetaaga okuwuliriza obulungi. Ng'era kkooti ekikoze ng'etunuulidde obujulizi obuleeteddwa oludda oluwaabi era n'obujulizi obwaleetebwa abo abaali babawolereza balooya bammwe oba bapuliida era n'ekizuula era n'esalawo bweti. Nga bamaze okwekenneenya okutunuulira ensonga n'obwegendereza, chairman oba ssentebe w'ekkooti eno kuno kwe kusalawo kwesanze mu bintu eby'enjawulo. Ekisooka
nti mu musango ogugwa mu kkowe eryokusatu ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka. Emmundu ezo ezize nga muwere ne banazo mubaddemu emmundu basitoola, mubaddemu basitoola 2, emu nga yasangibwa ne Ajabudala Kitata nga akwatibwa okusinziira ku ludda oluwaabi. Basitoola ey'okubiri ye yasangibwa mu mmotoka n'omupoliisi ng'obisowali, ate n'emmundu Lwasa Mayinja era yasangibwa mu mmotoka eyogerwako nti yali eri mu mmotoka eyasangibwamu ng'obisowali oli omupoliisi. Kakati mu misango egyo mwe mwetoolera egyo zemuwulira omusango ogusooka ogwokusatu giba gigwa mu kkowa gye bayita counts. Ekisooka nti gwe Haji Abdallah Kitatta osangiddwa ng'omusango guno ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka ogukusse mu V okusinziira ku bitabo ebifuga ebyokulwanyisa essuula ey'299 era nga wawawaabirwa ogukusse mu V gwa Haji Abdallah Kitatta. Omusango ogwokubiri mu kkowe lyerimu abaasoma kye bayita count 5 Haji Abdallah Kitatta era osangiddwa ngera omusango ogw'okusangibwa n'emmundu manya mulimu pisto n'ebirala era nagwo gukusse mu V okusinziirira ku bitabo oba ku tteeka erifuga eryokulwanyisa essuula ya 29 essuula y'e299 era nga bwe waleetebwa mu kkooti eno olw'okuvunaana. Ekyokusatu mu musango ogusooka gwe detective constable oba omupoliisi namba 4299 nga yegwe ng'obisowali omusango ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka gukusse mu V era okusinziira nga beesigamye ku kawaayiro namba 3 n'obwakati obugenderamu akasooka n'akokubiri mu tteeka erifuga ebyokulwanyisa mu ssuula 299 era nga bwe bakuwawaabira wano ogukusse mu V. Kooti egenze mu maaso kyokka n'ekizuula nti gwe Haji Abdallah Kitatta ne Ssekajja Ibrahim omusango guno mwe mugwejjeeredde tegubasse mu V. Ogw'ekkowe lino ekyokuna mu musango count kiwandiise count eyokuna gwe detective constable namba 4 oba 299 ng'obisowali omusango ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka nga kikontana n'etteeka erifuga ebyokulwanyisa mu kawaayiro namba 3 ne2 obwakati obweyongerako essuula y'e299 ogwo nagwo gukusse mu V. Kyokka kkooti ekizudde nti gwe Abdallah Kitatta wamu ne Ssekajja Ibrahim ogwo tegubasse mu V. Si kituufu kye baali babawaabidde wano. Ekyokutaano mu musango namba 2 ogugwa mu kkowe kye bayita count 2 mmwe abawawaabirwa Haji Abdallah Kitatta detective constable ng'obisowali Ssekajja Ibrahim omusango ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka ogwo bakisanze nti temwagukola. Misango egyo nakibanyonnyodde emmundu ze boogerako. Ekyomukaaga mu musango ogw'omukaaga oba count namba 6 abawaabirwa nga yeggwe Haji Kitatta Abdallah Kibirige Joel Senfuka Matiya Sebata Hasani Sebandeke John Mugema Hussein Twinomu Juni Amoni Bwanika Fred ng'obisowali ne Ssekajja Ibrahim omusango ogw'okusangibwa n'ebyambalo ebya bannamagye nga mwe mugwa uniform n'ebirala mu bijjukiro omwali ebikofiira n'ebirala. Omusango ogwo
temwaguza era kkooti ekisanze nti ekyo si kituufu n'olwekyo ogwo tegubasse mu vvi temwakikola ebyokusangibwa n'ebyambalo bya gavumenti n'ebigwa mu kkowe nziramu omusango Hajji Abdallah Kitatta Kibirige Joel Senfuka Matia Sebatasani Sebandeke John Mugema Hussein Twino Mujuni Amoni Bwanika Fred Ngobi Sowali ne Sekajja Ibrahim omusango ogw'okusangibwa n'ebyambalo bayita military stores omugwa uniform n'ebirala nga bwe baali bagubasaddeko okusinziira ku teeka erifuga bannamagye erya UPDF Act lwakolebwa mu 2025 nga bakutte temwagukola. Mu bufunze muwulirize bino era mwetegereze. Ekisooka omuwawaabirwa namba 2 nga yeggwe Kibirige Joel, namba 3 Senfuka Matia, namba 4 Sebatta Hassan, namba 5 Sebandeke John, namba 6 Mugema Hussein, namba 7 Bwanika Fred, 8 Twino Mujuni Amon ne omuwawaabirwa namba 10 Sekajja Ibrahim. Kooti okusalawo kwa kooti ku musango ogw'okusangibwa n'ebyo ebyambalo bya bannamagye nga bwe baali bagubataddeko nga basinzidde ku kawaayiro 16 akawakati wa namba 2 n'ebyeyongerako mu kitabo ekifuga bannamagye eky'amateeka temwagukola era n'olwekyo guno gubaggiddwako mugende mu by'enkoko yaffe. Ogw'ebyambalo ebya bannamagye temwagukola era gubaggiddwako era muli baddembe mu. Ekyokubiri omuwawaabirwa namba 10 Sekajja Ibrahim abali mu kibanyi muwulirize bannange. Omuwawaabirwa namba 2 nga yeggwe Sekajja Ibrahim no namba 10 omuwawaabirwa 10 Sekajja Ibrahim emisango egigwa mu kkowe ery'okusangibwa n'ebyokulwanyisa nga emmundu n'ebigwa mu kkowe ebyo nga bwe gwabadde gwalambikiddwa kye bayita kawunti emu ey'okubiri n'ey'okuna. Kooti ekisanze nti tewaguza ssebo era egukugjeeko era ogwo gw'omusango togwaguziza ssebo gwe Sekajja Ibrahim. Omusango ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka nga bwe baali wawabiddwa wano kooti ekisanze nti tewaguzza. Ekyokusatu omuwawaabirwa gwe namba 1 nga gwe Hajji Kitatta Abdallah osangiddwa era omusango ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka nga bwe gwayolekebwa mu bitabo ebifuga bannamagye n'ebyammundu nga bwe gwalagibwa mu musango gwa mukowe eyo ogwokusatu ogwo gukusse mu vvi ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka. Kyokuna Hajji Abdallah Kitatta nga yegwe muwawaabirwa asooka era omusango ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka ng'obwo wakati wabwe bulagiddwa namba 3 n'akookubiri mu tteeka erifuga amateeka agafuga ebyokulwanyisa ngera bwe gwayolekebwa mu musango count namba 5 ogwo gukusse mu vvi. Ekyokutaano gwe omuwawaabirwa namba 9 Detective Constable Ngobi Sowali omusango ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka ngeri yayogeddwako Lwasa Mayinja nga gwesigamiddwa ku kitabo ekifuga ebyokulwanyisa nga bwe baguwawaabira wano gwe bayita kawunti namba 1 ogwo gukusse mu vvi. Ekyomukaaga omuwawaabirwa namba 9 nga yeggwe Detective Constable Ngobi Sowali omusango ogw'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka nga bwe kyolekeddwa mu kawakatwa
namba 3 n'obugenderako mu kitabo ekifuga ebyokulwanyisa ngera we bagwabira wano nga babuyise tukwaniriza ku Ketu ejjudde bakasitoma ba Ketu mwenna kati musobola okugula Airtel Ketu sim card ngeri ku namba 0708 ku siringi 2,000 zokka. Kyolina okukola kwe kuleeta bino wammanga ndagamuntu y'eggwanga ate ng'ekyaliko erigwe Munnayuganda, ndagamuntu y'ababundabunda eri abo abanoonyi b'obubudamu, passport eri abagwera, olwo olyoka owandiisibwa okufuna layini empya eri ku namba 0708. Tewakyali akkirizibwa kugula oba kuwandiisa layini ku lw'omuntu omulala yenna. Nyumirwa empeereza nga voice, internet edduka ng'ekizungirizi n'enkola ya Airtel Money ku mukutu gaggadde okwosaako kukola tuni oluyimba lw'obwakabaka bwa Buganda ku bwereere eri bakasitoma bonna abali ku Airtel Ketu. Ketu ewagiddwa Airtel, the smartphone network. nga twongera okutuusa omusingi omunywevu ogw'ebyenjigiriza ery'eggwanga, amasomero ga Janan Schools nga gano gatandikira ku Janan Nursery and Primary erisangibwa